Weewaawo atendezebwe nnyo agonyezebwe wanga namugega kiwa mirembe amangu naga musinze nga mwangire bwago obuze ekibuuzo ekirungi ennyo naye nali nkisomesezzaako kko waleka wali tonnakujjako mukutu kuno ndowooza oba naye nali nkisomesezzaako kko nasomesa ebifo by'ennono n'emitendera gyabyo ebituddemu kubanga lubaalo natambulira ku myaliiro lubaalo alina wabeera mu mabanja nga nasomesezza wali kyokka alina ekitundu ekyokumukola ekyokumuwanga kyokka alina ekitundu ky'obwassa wamala lubaale ng'awedde bitundu bisatu lubaala ggwa amala okuggwa olina ennyingo z'otambuliramu ennyingo eza waggulu lubaala akubanja ekitundu eky'olubereberye eky'obutonzi nakoyita mu kitundu kya walumbe kyokka alina waabeera mu kitundu ekyo nga walumbe avuddemu nga limbwassa wamala bwe bulamuzi ebifo by'ettanda oba ebifo bino bikolamu lubaale bino mutenda guno gisooka bya busungu ekifo kyogerako Walusi kituddeko emyaliiro gyonna nga bweyogera tebakulimba era gyonna kwegiri emyaliiro obuyinza bwa Walusi obuyinza bwa lusozi oluyitibwa ggulu luli mukono ensozi ng'efo bifo nga bwe bityo nga byolawe bityo bitudde nga bwolaba olubiri olw'Abamweyana oluli Kasengejje si lwa busungu nalwo kuba naye awabeera ali mu Bulangira waliwo ebifo bingi okukulaga nti obutamanya bw'abantu oba bw'abasawo njabayita ddala abasawo benja okukola kuba basinga okukubisa abantu bano naye ate ggwe enyiga gy'okyogeddemu abakubisa si basawo be bano abagamba nti enzikiriza n'obuwangwa batondizimu be balina endowooza eyo bagirina naye nkyamu enzikiriza tekola lubaale enzikiriza byekola bifaanagana n'abazungu bye baakola leeta omunankole omulugwala omuganda omukiga omuzungu omunalwanda mwena ne bagatta mwenna wamwambuleera eyawamu naye nga lubaale waba abanja tabanja mawanga abanja bika kese bulungi nnyo ne bwogatta amawanga nga tonakola lubaale kyabwerere kyobeera okola olusozi Walusi lutudde mu buyinza bwa waggulu bwa bulamuzi era obuyinza bwalwo olusozi lwa Ssewamala nga kasalawo bennyini baba boogera obutamanya bwabwe kye kitegeeza bagamba obuyinza bwa Ssewamala baweereza bwa Ssewamala mu lusozi Walusi kituufu olusozi oluyinza bwa Ssewamala Ssewamala yaani olubereberye Katonda ng'atonda omutonzi ng'atonda ensi eno yegaba obuyinza nabugabira emyoyo gye emitonde okuli omwoyo gwa Ndawula ogwaweebwa emmonyenye n'omwezi okuli omwoyo gwa Kiwanuka ogwaweebwa enjuba kyokka be yali agenda mu bwakyefuula atandika okudda mu bwakyefuula obusooka butandikira awo obuyinza Ndawula okumaliriza ensi eno era Ndawula ensi eno yagitonda nagimaliriza obuyinza bwagimalirizaamu ensi eno yali mu kitundu kya Ssewamala okumaliririzaamu ensi eno obuyinza obwakkira mu lusozi Walusi kibula buliko emyaliiro gyonna ogwa Walumbe ogwa Nambi n'ekintu ogwa Mayembe amakomera era ekkomera erikkulu erya waggulu Mayembe ga Mbogo li ku lusozi Walusi wokka mu nsi yonna weruli tewali wala weriri obuyinza bwa waggulu nga bwolaba apa prison nti Uganda ina ekkomera limu ekkulu liruluzira teri ddala kkulu gonna gaba amakomera n'ekkulu lirwa liruzira nawe ekkulu lirwa Walusi lwaki liri Walusi obuyinza bwa Ssewamala mulamuzi era obulamuzi bwa waggulu era omuntu omu yabuyitaba y'Endawula erinnya lya Ssewamala obusozi lulina obuyinza bwa Namirembe era obuyinza obwo Ssewamala bubeerako ne maama Namirembe maama so si Kawala byawule olwo waayitaba Kawala Namirembe oyo mukakatikiro mukakawumpuli kyokka maama Namirembe ye maama Nattimba ye maama w'ensi eno obuyinza obwo Ssewamala butuulako ne maama Namirembe mu bwa maama Nattimba maama w'ensi eno obusozi lwa Mirembe olusozi lwa Ssewamala olusozi lwa Mirembe si lwa busungu tewaliiwo nsonga etandikira mu bwa Mirembe etandikira mu bwa busungu kano mabanja bino ndwadde kuno kufa lubaale talinga ddiini eddiini osooka omusiraamu nobeera omukatuliki nobeerako omulokole nogana n'okusaba nobeera tona na ddiini tosaba
nino olya n'okkuta katola na kutola kyofunya obulwadde kuba kasisaba kyokka Lubaale bwakubanja takuwa sigwe osalawo ye asalawo nti njakola nsonga zange n'akusindika mu lusozi ne weebakayo n'akusindika wano n'oteekawo n'agajala nkoko wano njalawo mbuzi njalawo wano lubugo onjalawo lugoye njalawo ndeku njalawo nsumbi ebyo ne bikuwunya olwadde obukuluma amakulu nti byampaka byakukaka kyokka eddiini tekola ki tekakirwa kugikola kitegeeza ki kitegeeza nti ebintu bya njawulo nnyo ebibeera mu ddiini n'ebibeera mu nnono n'obuwangwa kye bayita enzikiriza kirala kibiina ekiina enkola efaanagana ekikkiriza mu kimu nkola efaanagana naye tekikakirwako omuntu kukikola si kyampaka si kyabuwaze lwadde mba okugikkiriza oba obutagikkiriza kyokka ebyajjajjaawo mu kika kyo byampaka ne bw'obanga weetuuma ekika ekirala ng'oli wa mmamba ne bagamba nti agati gw'oli wa nkima okeera enkya jjajjaawo w'emmamba n'akunoonya n'akugyayo n'akuzza mu mmamba n'okola ensonga ze kubanga wali otondebwa walina omulimu gwe gw'olina okukola jjajjaawo eyakutuma ng'otondebwa yali wa mmamba erimu gye yakutuma gisinziira mu mmamba teri yazimba nnyumba n'asooka kukomerera kasolya asooka kutupya musingi n'aguzimba n'alyoka akomerera akasolya katoyinza kuŋŋamba nti ate oba okola Lubaale osooka mu bwamirembe gwe bagamba nti wali ozaalibwa ne bagamba nti ojja kubeera mugagga osooka mu bugagga olyoka okole ate oyavuwale eriyo omuntu akunywera ekintu nga kirina amagezi nga kyawula nga naawe okanywa kisaana kukunnyonnyola kukimatira naye nga oteeka mu magezi go n'okitegeera nti kituufu omuntu kyagamba nti ntandikira mu walusi byalo byonna gye giva girina okutandikira mu kyamu teriyo nsonga etandikira mu walusi eriyo okwebaza nakuttanya ensonga entonotono kyobalaba bakolayo ebiseera ebisinga bijjulo era obalaba baba bagenda mu nsozi bagenda mu walusi bagenda costa namba basi 8 basi 5 abagenze ku bbo eriyo omusawo alina embuga abagenze ku bbo eriyo Lubaale gwabanja nga tebalina wadde endeku ewaabwe wadde ekibbo abagenze ku bbo eriyo oli akozekozeho nga nawe watuse wakatikati abagenze ku bbo eriyo yasaddaka n'omwana nga bamugamba nti wasaddaka omwana ojja funa obugagga abamu banoonya byanfuna bonna beegasa ekintu eki bagenze fukamira wa Ssewamala osuubira funayo ki kikyosuubira okola Lubaale oba ebintu byanjawulo olaba sisobola genda mukono muggulu ewe mukono nga sinnaba kukola kitundu kya Ssewamala ekyewalusi kyokka okukola kitundu kya Ssewamala ekyewalusi osobola okukola Lubaale n'omukolera emyaka nga totuukanga mu nnyingo ya Ssewamala genda kukola emikolo gya walusi Ssewamala alina emitendera okusindika alina wosooka omukolera emikolo gye alyoka kusindika ku walusi sibutereevu nti kati Ssewamala gwe mpitaba kazibuke ku walusi nkola emikolo nedda alina wasooka okukola emikolo gye alyoka kusindika ku walusi katoyinza kuŋŋamba kigambo kyotamanyi abantu bano muze wali ngenda ningamba abantu era ze mbagamba nnyo nti abantu bano abasomesa ebintu batamanyi kye bitegeeza basinza okwonoona abantu n'abantu okolemesa Lubaale omukola n'abalema okukola kubanga kyasomesa kyayogerako takiinako kumanya naye ali mu kuyita bantu kukola ki mbayita bakasitoma kimankiyita mbasomesa nnyo nze nga bagandi siyita muntu tambula n'okumanya obula bwe nkusomesa bw'obikola mu butuufu bwabyo jjajjaawo yansiima so si gwe omulyamu etonda kyosobola kumpa naye nkimatira tewaliiwo tegere bulungi nnyo kyokka asobola okukimpa ejjajjaawo naye najja kimpa nga byenkusomesa obitadde mu nkola kyokka gwoyinza okugaana okukola ate era nze nasigala ŋŋampa nga gwe tewakola kuba nze nakubuulira amazima nekikuwa naye nkigamba nga sikwese mazima gwe n'ogaana okukola n'akubonereza ate nze nansasula kisobokera ddala kigera bulungi nnyo kati Lubaale tamanye nakumanya gwe omuntu agamba ekintu ekyo nti tandikira mu walusi gwe mutunulire ye ali atya Lubaale yamuwangula abamu tulina ekirowoozo kyetugamba nti kubanga nalaba kabona gundi ng'ali bw'ati ariko yakola Lubaale n'amumaliriza ayinza okuba ali bw'atyo nga bw'ali naye ng'omuntu endabika ye olaba Lubaale bw'omala omukola
akwambaza ekyambalo ekyobuwanguzi nosanga omuntu nga alabika ddala nga mutufu omuntu ono ku maaso ekifaananyi kyoba nakyo kya njawulo tekisobola sigala nga bwe kibadde akukyusa ogenda okola omuntu akola lubaala akyuka tegera bulungi nnyo ensonga eno ngazi naye nagisomesaako ddala kuba ggwe ogibuuzizza ate nga sirina budde bungi nnyo nensalawo soke ngiddemukko ekitonotono naye lubaale nga bw'atambula emitendera ebina gye natemyeko mu odiyo gy'obadde ombuuzaako gyakonye mu mabanja nakuwanga lubaale kyokka saageze mu Ssewamala lubaale alinga bulaba bw'osaba enkya naluli nga lina olya emmere nekyendera nekyeggulo nekijja kukuluma naye bw'atyo bwafaanana ojja kumukola omuwangula oba n'emirembe naye ewammwe wakuze ewammwe nebakuzaala ekikawa kivaamu ng'okuze olikuba ozadde abaana basigala wuyita wakika ekyo naye gyasigala nga naye akyakwetaagayo okwezza obujja kiregetereeza bintu bingi okwezza obujja mulimu okulima ebijja byewammwe okwezza obujja mulimu okuddako ewammwe okulambula abakadde okulaba ebyasigalira okulaba ebyawaba kutereeza ebyakyama iyo n'ensonga eba yakwezza bujja nsonga eno ngazi ddala naye nali ngisomesezzaako songa kisobola kuddamu gisomesa kale ate era naye ngisomesezzaako era bw'onoonya mpola mu odiyo zenze zisomesa nga ebega zonna zonna ojja ssangayo ensonga nga njawula lubaale ono ebifo oba emitendera lubaale mwatambulira n'ebifo mwe biyimiridde obuyinza mwe biyimiridde nabitemaatema ebifo obuyinza mwe biyimiridde nga nva ettanda ndava ettanda nentuuka ebuyego nembalaga ebuwanuka nembalaga ewamayanja ebifo byonna nabitemaatema byonna nembalaga ekkungu nembalaga essese ekifo kyonna nakitematema kyonna n'obuyinza mwe kiyimiridde nabyogerako byonna era bwononya odiyo ezo ojja kuzizuula kyonye baziina zibabuuze ewaawo bweza nnyo bweza ddala